Hallelujah, mkama wafe ya mazwe. Kula msa kwa nyumye na mkama wafe Yesu. Njaka kwebaza mkama kubanga mnonji. Hallelujah. Ona kurwari tukumio nete ukuiga kukanisa. Ukuiga kukanisa. Tuli mkumanya, tuli kanisa, uli kanisa na bachi, ni kanisa chi. Tuwa kaiga kanisa za fe, tuwa kasuma kwa kanisa bili. Kanisa ya soka, tuwa higa kuchetuita Loveless Church. Kanisa ita chwaina kwa galanga. Ino kwa gala. Tana kano kwa gala. Abanda walo kwa lituli manji. Tuwalo kwa kano kwa gala. Numu nilu kwa gala Kristo. Ne. Ule mishita mwana jenseno. Gana weke njini wela wanga mazima. Kwa gala kwa tani gila mkosu kuhone. So ni tumanyaka tuwana afichicha tuwa gaza. Then right now. Before then. Netuiga kuse. Kanisa higa nyizwa over the persecuted church. Nga. Etamu ya mbutu kilivu. Nyinge higa nyizwa. Netuzula nigamba. Uli mtu oyu. Nga. Ojiga nyizwa kula Kristo. Oiga nyizu wakuro mtu kivota ambulina. Ona kuruwa hitu kina kuiga kukanisa jitu ita the compromising church. Ikanisa EYEKIRIRANYA. Tugina kusoma kukanisa EYEKIRIRANYA katuna jokila kochi. Yeweli. Iyo guwa mweyo kategori. Ye katuna babu anjia chama tuwa EYEKIRIRANYA. Webali. Kumbanga. Kanisa zini tuli babika. Abalo kuli tuli mwabika mwenji. Babika musamu. Can you imagine? Tulina mu abantu abayina okwagala nenga kwawula. Ninga mwe bali mu kanisa nenga tubache ina kwagala. Litubira mu abantu. Ninga mwe bali mu kanisa nenga bayiganyizibwa ku lwo butukirivu. Litubira mu abantu. Mwe bali mu kanisa nenga okwekiriranya. Yibatu linya lya mukama tebali yegana nenga bakiriranya. Omulebe gwa fegwe tuli mu mwe bali yabekiriranya. Oba fena fena tuli batukirivu. Oba fena fena tuli loveless. Oba tuli persecuted. So, kari katuwezuli. Tugina gina mshita uchafecho kubikulira. Sule ya kubili, tugatakida. Kunjiru wa kubilebili. Baibi gamati, ili malaika wikanisa ya Perugamo. Wandi kanti. Watu wayogela uyu alina nchitale chobo jobo bili. Ntimanyi jotula awali intebe yobu wakabaka ya stani. Ilo ukua telinyari yangi. So, tewega na kukiriza kwange. Era ni mnaku za Antipa, omujulirwa wangi, omusajja wangu omwesigwa. Eyatirwa ewamwe sitani watula. Neni nesonga kugwe, sinyinji. Kubanga olina oyo abakwata okuyigiriza kwa Balamu. Yayigiriza Balaki okuteeka enkonge mu maso gabana wa Isiraeli okulya ebiweebwayo eri ebifaananyi n'okwenda. Era nabo bwotyo olina abakwata oyigiriza kwa bannekolayaati. Kale wenenye. Naye bw'otenenya, njija gy'oli mangu era ndirwana nabo n'ekitala ekyo mu kamwa kange. Ainoktu awulira omwoyo kyagambe kanisa. Awangula ndimuwa emmanu eyakwekebwa. Era ndimuwa ejjinja eryeru. Era ku jjinja okuwandikiddwa erinnya erijja. Omuntu yenna lyatayinza wabula. Omuntu yenna lyatamanyi wabula aweebwa. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Ajanga okwebaza Katonda. Wow. Compromising judge. Ekanisa ye mulugunya. First of all, ini kanisa ye mulugunya. Emanyi Katonda. Ere inenya lya mukama. Era kiri yeegaana. Ere kiriza Kristo. Okukiriza kwa Kristo ekuyina. Naye bw'etuula wali Sitaani. Etuula ku kitebe kya Sitaani. Hey! Wensomye ebigambo bino nina banga ekanisa kati ya Uganda oba ekanisa kati y'omulembe guno. Tukiriza Katonda. Tuatule linya lya mukama wa Yesu. N'okukiriza tukuyina. Oba okitegeera. Naye nti tulina enjigiriza ya Balamu. Eita Balaki akulimira abaana ba Isirayiri ateeke enkonge baleme kweyongerayo. Njagala tutunuye statement. Abalokole bangi nga tuli mu kanisa naye nga tulina omwoyo gwa Balamu. Abaweereza bangi nga balina omwoyo gwa Balamu. Nga kitegeeza ki? Do we compromise? Oba okitegeera. Nti tukiriza Katonda naye ate tukyatambulira mu kibi nga tuwewuliriza.
tujia tamira mchibi tudide tufuse nkonge eri abana ba Katonda abayagala okuyingira omusensubize gwe moyo gwe bala mugwaita bala chikukulimira abana ba Katonda ndijangu bankulimire bagala kola ki bagala kujja jende so ekanisa kwetuli wetuli ekanisa y'omulembe guno tuli nkonge abaweleza tufuse nkonge tutambulira mu kibi ne tuziyiza abandi lokoso kujeri mukama ne tuziyiza abato abumuyo ne tababulira kitufu ne tababulira nti okwenda kubi ne tuyimirira mu bwenzi bwaffe ne tuyimirira mu bubbi bwaffe kati bano abalina okuta okujja mu butuukirivu bwe balaba nga ate ababakulembedde tukola bikyamu then kiba kitegeeza ate nga bwe tukyayatula nti twatula erinnya lya mukama kiba kitegeeza bano abantu bagenda kuba nga ate bakola ki tebagenda genda mu ggulu kubanga tubayiziyiza okumanya amazima tusomesa ensomesa ya Nikolayat tubayigiriza okulya bayibe egambye nti nga tubalya ebiweebwayo ebyo ebifaananyi kwe kubeera nga tubawa emmere enfu emmere ya sitaani nti 177 for all era ne bw'oyinda ebibi byo baabifiirira dda n'owootambula ng'oyagala tusomesa nsi mu kyaki omuntu tukyasomesa amazima twafuuka enkonge emmere gye tuliise ekkanisa emmere gye tuliise endiga kwegamba ya sitaani tulina erinnya lya mukama mu kamwa kaffe naye tetula ku kitebe kya sitaani sitaani yaleeta akatebe n'atuuza mu kkanisa we compromise ekibitu kiyita ekirungi ne tukiwolereza ne tuteekako n'ebyawandiikibwa bayibe tugambye ajama wetu tierie nenyia agenda kujamangu nechita agenda agambye nti ajamangu opo chitegira njine wetu tierie nenyia ajamangu era agenda kulwana na fenichita chaka mwake batu bayogira ya kutechita lecho bojo bubili cho chitegiza nte sawa yona wetu banga tuchekiriranya ngo chatamu ya mchivi nengu uchuulileza ngulie kanisa engamba nti nakiriza Kristo ninga ogenda mu bbaala oli ekkanisa egambe nakiriza Kristo era ndi muweereza we ninga bw'oyenda ofuuse enkonge fe abaana abato abakulabako tetugenda kumanya mazima tusasira abaana abalokoka obulokozi nga ne Bayibuli tebagimanyi kiki bagenda okukkiriza omwoyo gwa bbala mugutudde mu kkanisa kuguliwa kuziyiza abaana ba Isirayiri butagenda mu nsi yaabwe ensuubize abaana ba Isirayiri ntegeza abaana abalokose ntegeza bakiriza Kristo bane Katonda tusasire mu mwoyo guno kubanga amazima nga gukyali mu kkanisa kkanisa terina lugendo nga gukyali mu kkanisa tetukyasobola kulaba ekitiibwa kya Katonda nti mulimu neyatibwa kiba kitegeeza ate mu mwoyo guno nga gufuga abatukuvu abeesigwa abasajja abeesigwa battibwa era kyobala nti tulaba abaweereza abayimiridde ku butuuki n'obutuukirivu balumbibwa olw'omwoyo guno ogufuga ekkanisa ng'obwoyagala oveeyo obeere ng'oli mutukuvu kageze ng'oli mu kkanisa eyo ng'oli mu society eyo oli mu fellowship eyo nga ba they compromise with a sin ng'o weyimirira n'oyagala okupromoti ng'obutuukirivu n'obutuukirivu bakugoba bakulwanyisa bakulwanyisa mpaka nawe n'onafuwa bw'otavaamu ogenda kunafuwa bafaanane ono bayibuli kyeyogera nti omuwuliriza wange omujulirwa gwe battira eyo wali sitaani w'atuula kyangu nnyo okubeera ng'ekkanisa eyatuula Kristo naye ng'ate sitaani yatuula mu yo bayibuli ekitulaze kyangu nnyo omuntu ng'asomesa Kristo nga yatuula Kristo era mwattu nga yamukkiriza naye ng'ate atuula sitaani eyatuula mu ye sitaani nga yali midst of them nga yabalimu ninga teba we bavasinza basinza Kristo lwaki kubanga ebikolwa byabwe baatula Kristo kama n'ebikolwa bya isi bya Kristo kiba kitegeeza ebikolwa byokola biraga omuntu akulemu bwenkera ku makyani neeyambula okubeera ku makyani kyakulula bibyobuwemu kindaga omuntu wanfugiramu oba okitegeera wenkera ku makya neenkola ebitagasa kiraga kubanga ekiri munda ekifugira munda ye result biki byokola bwokera kumakya n'okola ebintu ebitaliiyo ebitagasa ebivuula erinnya lya Katonda kiraga omwoyo akufugiramu kyo esibwa wa Katonda newankubadde nga akamwa kukwogera Katonda
bochitegira so uri kanisa chi uri kanisa chi waliwo taina kuagala twajiraba waliwo yiganyizibwa twajiraba waliwo atenga iyo waliwo nge ye Yesu emtembe ya kumwanenge bikola zero ebikola bya star gestani atula so abagalwa abalaba nanga Mbaye musumba gundi yakoze kino banange ezo bulokole kati no busasira nava mu bulokole tumanyi ekanisa tuli ekanisa za bika bya mirundi musanvu obukitegera guwezule wo gonywererawo oba se chove olabanga wabi wabiwo omanya nti obadde ekanisa eri compromising nga wekirinanya nga amazima agamanyi aga Bayibuli naye nga weewolereza kubanga sitaani yafugira mu gwe Kristo takyafugira mu gwe newankubadde ali kamwa naye nga amaanyi ge nga Kristo ono gweyogera kamwa takyalina maanyi nga wangula kiri kitudde mu gwe then Bayibuli etugambye twenenye twenenye ng'ekkanisa y'omulembe guno we need to repent we need to repent no wonder lwaki tuli mukulibwa n'ekitala no wonder lwaki ebintu biganye wakyeggwanga livi kubanga ekkanisa we ya compromising buli ekkanisa buli ekkanisa compromising then there is no peace in the country there is no peace in the land kubanga ekkanisa compromising kanisa katonda tuyise kubira ba watchers ne we cannot be the watchers of the country nga it we are opposite ne kwagala kwa katonda we are opposite no mtu ekirevu we are compromising yet tuogere linya ya mukama cheswaza tuza Kristo kumsalaba tuenenye katonda twiste tuenenye meaning ekisachi wechiri achali kuntebe ekisachi yokusasira achatu wagala ekyenje ule kiri katonda no mata tugenze bubuziba bwenkana chimi chibi ekisachi wechiri achatu wagala achatu wagala era chaso tuyamba katonda tuwagala tukomewo so that na balabala okay bulo bulo bino mulo kula compromising ngo manya mazima nengo tambya mchibi banja bakontunuli dabagwa abantu banji bagenda genda bugenda kululu so bana tudeli mukama tudeli mukama tuwenenye tukome mu butukirivu na yaga ali ready to aneza ali ready okwela katonda afi nate ali ready okujja kutula mu fe stand na vao enjigiriza bana moyo tuje guba tuje kasinga muli nyiri ayisoma na katonda mulamu ogwo moyo gwa banikola ya chugu omoyo gwa banabi bwa buli bugu tugusasamu ogula gule ebifu okusomesa ebifu tubisaza mu nyiri ayisoma na katonda mulamu mukamba kumpino mukisa twenenye wobango bade compromising twenenye muli nyiri ayisu mwesigwa era wachisa agenda kutongonya agenda kutusasiza agenda kutusembeza nate mukisi simana katonda mulamu amina.